Osobadde yo mutwe bakubye ku nkona. Vilda ngatuge na mwodi cup ono. Ayoli yoyo yolo munne gwa kute gwa bo makati kati yoli obuviri obusosumadde buti we buti kati ono munne amukute yelowiz rubiers yabadde president wa FA bonanno bonanno ndoza muganja gabo nabakasobeza nga wakiwalata atu ndabo nabakasobeza oba kati yoli omwami abana ano bali bamusibide chikokolo batugena mu World Cup abachara nga mugamba na na engeri jo tukwasaganyamu engeri jo kwasaganyamu ebintu naffe ye health wise ne ne kati karubiye makumacha oshira kugateka mu Luganda na ye kati ono lino ligundi tino lino lirubiyawezi. Wiyalinga geza kwa kuruwano kutisigala mchifochi yali munga presidenti. Wediba mguwange ya Spain. Nadia yali asengo muwagira. Nga Yakuba munga ruwagaba. Sijia kuliza ini. Tumfawo. Umayiru wachi. Kubanga bali abana basi vechikokolo. Basi ndika ndo uzabaza nyinga 15. Basi ndika imeuzi nga zifana gana. Basi weleza federation presidenti. Mugambono emotional ya tatukwata bulungi. Yeke njini ya tajia gobwa. Mubate musamba. Mulimba, mulimba. Lakati wa wata wakwata ulonji mumanyewe muko makubanga ye wali. Lakati wa inakuji ya gobulala na mutele izamu insongeji. Lakati wa wava obuzibu. Lakati wa wava kupresidenti ya njini kunywegera kari ya kachara. Kajeni ya mosu. Ono yale mwakumanya ate wakoma. Ya gaba baza jibaba nyewe wakoma. Yes. Yo president inatamanya wakoma. Yo president inatamanya wakoma. Kupa yivisele visi inga, no, coach. Yivisele visi inga wabangu wadogo li coach. Obeda appointed. Kita giza sawa yo na yone sawa nuku gobwa. Lada, mukama uwa abeda gobedua. Osiga devotia. Buwa gobo gina gina na ye. Osula uwe. Kupanga, FIFA, emalo ku girono mkulu ne muwera kumala emieze sato atari mu office. Ono omutendesi ye bastafu be bonani batandika okulizayininga omuku omu nasigalamo bata inawe yekutte kati omukulu gwe bateekawo nga gwandisoba owekiseera federation president owekiseera wa Spain kwe kugamba kati nawe genda namukwata ku nkona kubanga era abazanyi babadde bavuddeyo 8 mu mbalamba nga bagante bagenda kuddamu kuzanyira omukulu oyo mupiira. Adoza ekyo kugobwa ya mukamawe natenga abadde amulemeddeko kiraga bulazi yabaddewo muntu by then ofumulaga nti kakati unayo inakumujjawo baiza kuwa akasera akazi muganda agamba nti mbolira goita na yenku bolira empisazo yes bobo wagira nyoli kitegeze bikolwa bye muri muti atega bali badde batya Yo give you order. Agobeddwa ku gwanga ya Spain. Wabadde omwami abadde omu kubamyuka ya jokubanga akwata. Ejja kubanga tugenda yo nyo saidiye nga tushya inayo ebiri koko munda mugwanga lya bungeza. Howard Webb. Ati buli wiki kyenkana avayo no chiku babale fa batugamba nensobi yabadde wetu. Obalero yatukereza yakeddebwa nkokola yatukereza bagadya. Yatukereza bwankokola. Yatukereza bwankokola. Yatukereza bwankokola. Kireke. Kireke. Kiveko. Yakedde nnyo enkoko yajikutte mu makale kozesa ekyo. Okay. Ne yakedde ku wabula. Naleta nno n'amaloboozi. Ku wabula. Badda bintu akantu ako nkaagala nnyo n'esimanyi lwaki tebakitereza. Era abawagizi abasinga kati kye bali mu kusaba. Mu Premier League batuwenga amaloboozi muba mwogera ki basajja. Pasi babi buya kati nze byenyogera. Nino bira bawogera ki basajja bano. Ne bawogera dakiika nga abiri. Nga bbiri. Ne bwabeera soko ko. Naddamu n'asooka n'akumala. Ntanya mtu abi. Hakati omuntu obeera nga buli ku kisaawe nga buli omu awulira nze ndowooza awo bijjo bijja okugonja. In fact era abawagizi bajja kubeera bakakkamu. Aveya tuwe lumu ne decision by'omuga awuti. Kubanga kati bw'otunuulira ggoolo ng'eyo babadde ba VAR. Kisooka okuyamba Man City.
Ya Man City, ya Nathan Ake. Waya ateba goal onga Manuel Akanji alimu offside position. Elabu wakua goal leyo. Ya Fananjiriza kiri ya Manchester. Ya Rashford ne Bruno Fernandes. Aha, then nalera obaba adiwa jukubia Manchester. Ya bili kumina msambe, bili kumina mnana. Everton. Ya Everton. Neka kati elu na yola Akanji inga yao umano mpira guita uku soro kugena kati. In fact, chino, che Fananjiriza incident sezimu. Baba bakuba free kicks. Omuza nyomu na hava, open net player na jana imirira wakati wa defense line ne goalkeeper kati na bwa imirira awo mpira bwoguja aguli mu kifo wa imiride taina kusetuka bera okulaga interest aha bera ogukube bwokola move bwokoze dame move kitegezo bozanyi kati akanche kino kye yakola yaduka iyo aha omupira agwewoma guyite obolonyi kati gunyogutya gatavudde iyo bera okubagwe oli mu offside position so you just have to stand still oberenge enkondo ukubeko bafuwenti offside Ebare joko era kuza kare gukume ko kore kiguddeyo olobo fuse enkoro re jiri jitwe guna kwa kwade bajja kufuwa bajja kufuwa okujja ko eba gukona ko eba offside okujja ko ngatipa we gukubye ko kipana jana kwata de bagaba advantage nayo gukuba ko era ne mugosegaza advantage no funa offside yakipa gukuti so funa ki so che chino owadi webu che abadanyonyo in fact balibo cha bale motegera bali babiri video assistant referees bali babiri omunga agamba ti kipate ba kipapa musikiriza mulana no kipase dai bali wetago kunyonyola ekintu ekyo atenga boba professional kubanga boche bakola that's their work kutunulira nsobi kusala ntufu na chichama mu bwango bwe chikecha wagulenyo kubaka kino kye bali mu tekyo lagisa kudawo kulowolereza ado demo lingize no positive motemu tagasa ya domu genzi Bino mbo muntu yafude bakole postmortem report. Ega sampo ze police kunonyereza kulala obaba nganda ku manchi kya semu. Nabanga ne byongero okulabi savalo. Kumanga ugo runo ba buli wiki. VAR nga technology taina nsobi ba operator. Ali yo kyen kugamba. Ba operator abamuliko. Bibala bisa. Kumanga buli wono vibe buli wiki. Buli wiki nova no not against obi yabaddewo. Ate bwe nyinyi no jja no nenya. Oweza nyo kyongera kubala bisa bulabiza. Either Nanti of course waba o question. Ndoza yandi bade inokolebwa mu ngeri ya goal line technology. Ngaba abantu banyonyola. Abantu banwave mvalo, abantu banwave mvalo. Babbi. Oba nyinyi babikola. Katugende ku goal ya seno ne Man U nga tumaliriza. Akubaya nayo mwami uno wadi webu asodo kubanga. Avayo najikona ko goal ya Alejandro Ganacho. Eyo ekati ekyalumya. Nyino omuntu gona wade nyonyola kawa mu agocha family ne kati. Ye yabula kundi abuli. Toyina kyo tugamba. Se abadasa bali machi. Akhera ya gayo mpira nayo gera kundi bwamo naye ekyane kesa okuweyo mulirize ulirize ko lolo mtu wa kugamba ekintu tuwakala bije mu feeling yo manye kitofu kya china ye wadi webo elavu de na akakasa ki yali offside it was a right call of course in fact ebintu byata inza kolera mu nsobi kuita offside nga si offside okujja ku akiri bale mojita offside nga bad offside atenga error ngene yakanji error nga ulabe ya Rashford error nga ulabe ya Gole Everton wa ino kubenso byo kusinga mu bintu bwe bitebeta nawe kiba kya kuba light ero bazukuba nayo ate wali mu FIFA batu ya manga abazanyi babaleta nga roboti nga bila dalanga line musaze mu bwe akadi abaja kuga babaleta nga roboti kati gwe nawe kibale muko akati bala line eno eneita wano wansenu eno wansiwa screen eni ya white yenu. Kali chivale line yo yeri yao tegena kuvao. Kubanga ya Kisaawe. Kwa chukuma mla ini ngangu kubochi laba. Line zija kujanga zichi salamu jizia. Musitwe yutivwe ziti. Chivale nga yutuwa banga ni Atlas. In fact, iteso wala kuba perpendicular ku center line. Chivale nga. Box line. Kuba baji adboji zi kuba moku senzira kuba na weba imidide. Ba defenders. Era defender ne striker engeri gye bayimiriramu yegenda okubisa line. Era banazi kubanga omwaso asulubye ku munne ngebe offside. Kati gwe kubola okubanga kamera gye balese line egirabidde n'ugwa manyi. Ngojja kuba ogira ambulo okubegenza ekola bweti. Ogambe ne laba ango. Ango tuka mugala kati baagala bo abagezi babawe. Baba we yomaso ya rea ne ya side ngakali mu edio akagaka kaya kitofu kati ya damu isemu ko bronji na eyo line go choyino kubanga ba yasemba kasojira apoti
ngotula wasi ngo idye chigena kubanga chidako zezo gaziba debiles ne radical ya Van Dijk ya gambia lintufu atabuzi Van Dijk na yetolola leaf na lemo ku wakati ayinzo kweyongera yoko ku punishment ya uvude kwe ya straight red card. Okay. Akatukutele wanoze disani cheswa baina ya mwami Simon Rumuchichio muna gomba. Hatukutele wanombele bulungi. Mwela. Yeah.